Emisa y'okusabira mugenzi Gregory Rashote ku kereziya Christ the King mu Kampala ngono ekitaye wakulya amakomera mu ggwanga Johnson Byabashaija ekulembeddwa mu Reverend Father John Bosco Sembatia ngono akuutidde bamuleka okukopa empisa za kitaabwe wamu n'okusaba mukola byalese tannamaliriza. Okusabira omugenzi kwetabiddwako abakungu okuva mu gavumenti ya wakati abakulembeddwa mu ssaabawolereza wa gavumenti Frederick Ruhindi, omumyuka wa ssaabalamuzi Stephen Kavuma, ssaabaduumizi wa poliisi y'eggwanga Jeno Kale Kayihura n'abalala. Muzeyi Rashote yafanga ennaku z'omwezi mwenda omwezi guno oluvannyuma lw'okumala ebbanga ng'atawanyizibwa obulwadde bw'omutima. Yaliko omusomesa musomero lya Nyakashenyi Primary School era nga mu ngeri y'emu yaliko ssente y'eggombolola ya Nyakashenyi. Byabashaija ayogedde ku kitaawe ng'abadde omukozi ate omumalirivu. Ruhindi nga yasomye obubaka bwa pulezidenti naye amwogeddeko ng'omusomesa ate omukozi. Omugenzi wakuziikibwa ku kyalo Nyakashenyi ekisangibwa mu disitulikiti y'e Rukungiri. Vincent Musoke yakusakidde eggulu eno ku lwa Bukedde TV.